Oluvannyuma lw'okukwasibwa ebigezo by'abaana abasomera mu masomero ga Buganda, Oweekitiibwa Twaha Kaawaase ng'ono ye minisita w'ebyenjigiriza e Mmengo yennyamidde nnyo enkola y'abaana abatuula siniya ey'okuna omwaka oguwedde okukola obulungi olulimi Olufalansa ate Oluganda ne lukolebwa bubi. Era nina essanyu okukutegeeza ssebo w'ekitiibwa nti ssomo eryasinga okusomesa ne liyisa nnyo abaana ly'essomo ery'Olufalansa nti omuyizi eyasembayo okukola obubi mu ssomo eryo yafuna credit 3. Singa ekigambo Olufalansa kibadde kisoma Luganda nti Oluganda lwe lumu kugakolwa obulungi naye ate Lufalansa kale. Ono era ategeezezza nga Buganda bwe yettanira ennyo ebyenjigiriza eby'omutindo wamu n'ebyemikono nga birina okussibwamu amaanyi naddala mu biseera bino ng'omulimu kaafuuka akalimu. Wabula akubirizza abazadde okufangayo okusasula ebisale by'amasomero ng'obudde bukyali baleme okutaataaganya abayizi. Omuzadde tukusaba olabe nti okola okola pulaane zo bulungi. Ensimbi si nyangu naye kola pulaane zo bulungi abaana batuuke okukola ebigezo ng'omazeeyo akasente kaffe omwana aleke kutaataaganyizibwa mu ssaawa ez'ebigezo. Ate ye akulira ebyenjigiriza mu Bwakabaka Retisha Nakimuli ayanjulidde minisita ebyavudde mu bigezo by'abaana abatuula siniya ey'okuna omwaka oguwedde. Erya food and nutrition lino nno liba lya kufumba n'ebirala ebifaanako bwe bityo. Eryo nno nalyo lyayisiza ddala abaana ne technical drawing. Gano amasomo tegatera kusangibwa mu buli ssomero wano. Ffe tugenyumirizaamu nti abayizi bagakola bulungi mu Lubiri High School naye nga tebakoma ku kugayita gokka naye baweebwa amagezi ag'omu mutwe agabayamba nti ne bwe baba bavudde mu ssomero basobola okufuuka abantu ab'omuwendo nga beeyambisa amagezi ago. Obutafaananako masomero amalala agali mu ggwanga, ffe tetutwala baana be twandiise abalondemu oba cream abasunsule naye abaana abo ffe tulonda balonderere mu masomero ge twandiise third world. Wano minisita w'ebyenjigiriza w'ategeerezza abazadde bonna abalina obuzibu bw'ebisale by'essomero okutuukirira ekitongole ky'ebyenjigiriza e Mmengo bafune bbasale ez'obwereere kubanga gyeziri nnyingi nga n'olwekyo tewandibaddewo mwana yenna atuula waka lwa bbula lya school fees. Abakali Sserunyiigo, WBS TV, Bulange Mmengo.